Naye bantu mwe muyige akatambala kokozesa okwerongoosa mu feesi, okulongoosa enyindo, ate si kolina okulongoosa engatto, si kolina okukozesa ng'olongoosa banno, si kolina okukozesa ate nga weesiimuula ewateetaakola ki wateetaagisa. So tuyige enkozesa ya katambaala, katambaala tukawa ekitiibwa. Bana leero omusana gwa leero guno sigulabanga banange. Yarabbi, Mungu atukozesa atya? Tadde ku kikaliriro kiki? Omanye enkwawa zimanyi okulekana. Kati omanyi kano akaana kalimu okujeregerera, nyinza otuuka eyo ne kagamba ntambuza bigere ate tana byakoze bitya. No njagala kulage omulimu gwa katambaala. Ah, kati tasobola. Hey, tasobola kutegeera nti ntambuza bigere. Ah. Njagala atuuka wali nga kiri malembe, wekaba kalimu nga kafunye zino enkwawa zino ekuva kazaala bulwa. Nze ekituufu zo zibadde zikyusizaako. Gwe obwedda wenda kulesera, kati wokyali osoma ku kitabo. Yarabbi, gyebali jama, ogamba otya? Oli bulungi? Ndowooza ondaba. Bannange onyirira. Ondaba. Banyirira bakagato. Malidadi. Gyova tewali nfuufu. Tadi. Guno oli malidadi sana. Malidadi. Gyova tewabadde nfuufu. Ndowooza ondabye. Mukulu. Mukulu. Wanyirira. Gwe walidde emmere tewagidabidda tewulidde, naye w'olyanga ebintu olongoosanga ku midomo. Naye kawunya. Eh? Kawunya. Kawowo ka mu dduuka. Anti ebintu byakyuka. Ebintu byakyuka. Naye okawulira.